mu mawulire agakagwawo breaking news wabaddewo amasasi agakubiddwa ne tear gas n'embeera yonna ey'obunkenke ku kitebe ekya National Unity Platform. Jjukira olunaku olwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu lwali mu kugenda okubeera nga akampeyiningirako candidate w'ekibiina ekya NUP amanyiddwa nga Elias Luyimbazi Nalukoola. Kakati we twogerera njagala okutegeeza nti embeera ey'obunkenke ebadde emaze okuba nga ebalukawo, abasinga obungi n'embeera temugirabye. Ku kitebe ekya National Unity Platform His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akedde n'agezaako okwadressinga ttiimu ye gy'agenda okuba nga atambula nayo, era mu kwadressinga ttiimu eno babadde abateekateeka ng'era bw'atera okukola, abategeeza butya bwe tugenda okutambula, mbeera ki gye tugenda okuba nga tweyisaamu nga tugenda ekawempe. Njukira bagenda ku 5 we twogerera ng'embeera emaze okuba nga etereeramukko, era we twogerera ng'ali mu kkubo wenkoledde akatambi kano, wabula na gano nina okuba nga ngakuwa. Ekitongole ekya JATT oba Joint Anti-Terrorism Task Force ekino ekitongole aba UPDF ebyambalo byabwe bebeeganye, jukira bavuddeyo okusinziira ku Kulaije ne bategeeza nti bino ebyambalo njagala okutegeeza nti bo bagambye tebabimanyi nako. Kati we twogerera tubadde tuli mu kuwa live, era gwatugoberera nkakasa byenjogerako obitegeera, tubadde tuli mu kuwa live egenda maaso mu bitundu ebyekawempe, ne wabaawo okuwamba, ne wabaawo embeera y'obunkenke, tear gas, amasasi, live bullets n'ebirala byonna birabiddwako, era amasasi gawuliddwa mu mbeera ey'obunkenke nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asimbula agenda ekawempe. Kati wuliriza okusinziira ku genfuna ekitongole ekya JATT oba Joint Anti-Terrorism Task Force nga bangi bakyebuuza kikola ki mu kalulu, kisazeeko ekitebe ekya National Unity Platform. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabadde ayogerera ne ba foot soldiers abagenda okutambula naye babeere nga boolekera mu bitundu ebyakawempe North okulaba nga bakampeyingira Council Elias Luyimbazi Nalukoola. Eŋŋoomi enyoose, wabaddewo okukubagana, era ba foot soldiers bakoze omulimu munene nnyo okulaba nga balwanagana n'abana abasajja aba JATT oba kye tuyita Joint Anti-Terrorism Task Force nga bagezaako okusevinga n'okutaasa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba nga tewali kikyamu kyonna kimutuukako. Abakulu bano ab'ekitongole kino basazeeko ekitebe kya NUP, era nga kigambibwa nti waliwo abamu abakubiddwa, sinakindi okuba nga waliwo abagambye okuba nti bandibanga bawambiddwa. Amakanda bagasimbidde ddala okuva ku kyaki ya Ssennyonga. Bw'amanye wali kyaki ya Ssennyonga amanyi ku kitebe ekya NUP, nkakasa byenjogerako obitegeera bulungi nnyo. Kaakati okuva ku kyaki ya Ssennyonga abasajja babadde baayedda abawanvu n'abampi okulaba nga bateekawo embeera ey'obunkenke nga balemesa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wabula njagala okutegeeza nti embeera emaze neyetereeratereeramu newankubadde nga tetunnategeera oba waliwo abawambiddwa oba waliwo abalumiziddwa, naye ng'embeera ogirabye gw'abadde atambula naffe ebadde ya bunkenke, era ng'embeera eno gye njagala okuba nga nkuwa gwe wenna atugoberera ku mukutu ogwa Red Zone TV. Njagala okutegeeza gwe atanaba kuba nga osubscribinga nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade aka notification ogenda kuba tomisinga nsonga yonna, tubeere ng'ate tutambula ffenna kanzije, tubeere ng'ate tweyongerayo n'ensonga endala. Bwetyo poliisi batandise okola effujjo, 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 bwetyo poliisi batandise okola effujjo nga twolekera kawempe, bwetyo poliisi ya Museveni batandise okubanga ekuba abantu embooko bali mu batuluzamu masasi, bwetyo embeera bwetandise wano nga twolekera kawempe. Baganda bange bassebo ne bannyabo, leero mugenda kubatta, leero mugenda kubatta. Drone zizo ziri mu kuyibwa, tulina president. Mbeera bwetyo bweri nga twolekera kawempe, mushalinga vidiyo bwetyo embeera bweri, mbeera bwetyo bweri. JATT Amaje bwe bato president wuno wano baabo basazeeko ekkubo nga twolekera kawempe, bali mu kkuba buli omu. Mbeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri.
Okay, buterevu embeera bwetyo bweri president yo yayitawo embeera bwetyo bweri baganda bange ono omusajja bw'atuleka bwetyo embeera bwetyo bweri ono omusajja kati atusse vayo embeera bwetyo The president is live.